Obulamu bwo tebuli ku nviiri ze tulaba, tebuli ku bigere, tebuli ku njala, tebuli ku ngatto, tebuli ku ki, buli mu mwoyo. Omwoyo bw'oba omuwulira nga mwali, Katonda agenda kutuusa gy'olaga. Muddemu omwoyo. Omwoyo y'oyo ayogera mu ggwe nti kijja kuggwa. Omwoyo y'oyo ayogera mu ggwe nti Mukama alina pulaani ennungi ku bulamu bwo. Kuba abantu basobola okugamba musumba tuddemu tutya omwoyo, talina dduuka gy'atundibwa. Agamba bugambi Mukama nti nziguddewo obulamu bwange, omwoyo waayingire. Omwoyo bw'ayingira abadde eraliikiridde. Abalala we bafunira stress gw'obeera mukkakkamu, abalala we bafunira pressure gw'obeera mukkakkamu. Oba n'ayogera mu ggwe, landiroodi ne bwaga nti ebintu mbyagala bweru olwaleero, munda mu ggwe obaamu n'akugamba nti kijja kuggwa. Abyagala bweru naye Mukama agenda kutema ekkubo. Actually Sitaani agenda okulya omuntu ng'ebintu bibiri ebimisinga mu ye: omwoyo n'obugumu, okukkiriza. Kasita omisinga omwoyo n'omisinga faith, obeera nnyama ya Sitaani. Kiwandiike. Kasita omisinga omwoyo omugwe n'omisinga faith, once you miss the Spirit of God, once you miss faith, then you become a meat to the devil.